Chichinga muli wano. Omwana wange mulwadde omulaba enana ku satu talya. Oh, banange. God. Wahye. Kiki ekikuluma? Nawachaba. Abamu soja. Tomanyira kikuluma? Shemanga. Are you wonder? Nena ku satu talya. Ogwo musujja gwennyini. Connecting, connecting. Kati mbadde nonya save mbulage namugulira yo ku kisoda kinene anyweko. Soda? Hey. Mukadde oli ku. Hey. Ata ulira musujja. Atogamba soda. Kati ananywaki? Omusujja alina kunywa mululuza. No. Kigaji? Ebintu ebikawakawa bwe bityo. Teka gy'omuwe soda. Kangende nonyo mululuza. Tekira nonyo mululuza omuwawo akyakoleki. Kangende nonyo mululuza omwana wange. Hey, anywa mululuza oba ekigaji. Osobola okufuna ekigaji. Bakompendo lida. Kale gwa wansubi ati soda ne baleeta ekigaji. Njakunyegeza embaggo okinywe.